tova mchindu chino tova mkatonda ate togeza nova mfamile yo chikulu nyo okuchima nyamu vula mwonti toina kuva mfamile yo ngabwe chivye chikulu obutava mkatonda obutava mbulokoli katonda kuya kuitila togeza nova mkatonda togeza nova mfamile yo osobolo kunyweze eche chigendirirwa chalwa chikatonda tonda famile yo nabateka wabili gwe no mwana ugwe no mkazi ugwe naba naba bubulezi naba buwala katonda ya ine chigendirirwa eche kuru luachi ya teka wo famile yo era oyuno kwe gendezo utava mfamile yo famile yo bayizo kubela ngatewa kanya na we ngatewa kizi ganya na we ngatewa kulabio ya gala ngatewa kizi ganya na biotesa na yengu vuri na mwana wakatona togeza nova mfamile yo mchala wanyizo kubanga myombi nga mkambwe nga yomba nga avuma nga asuna nga kusuna nunga manduga banangi jiche chilikuno mchala na nojilo kumukubwa nojilo kutuke misingi na umuvile na ye yoyo mchala gwa sala wogu wafuna togeza na umuvako togela kufilimu yeno si filimu njogele mtu yadala silimu muzanyo katunda kujise obutava mchintu chino echitua obulokole nuku ne familia yo choita familia yo togeza no chivamu togeza no chivira mudala muzayi wo togeza no muvako aizo kubelanga mukambwe nga munyivu nga takiriziganya na byokulanga takwatagana nawe nito muvamu yoyo muzayi wo yo ye yakula bidili ye yatula fizi ye yakufako togeza no muvamu mwana wa katonda okusobola okufuna emikisa edina kuwanga zambula mu buno to down onyiga no gambo balwa kubanyize kamuvemu no tofugibwa busungu bwo tofugibwa busungu bwo dukambiro dukota se familia yo zinzo kubesala zonga ze zikufunya ebizibu nga tonna bakufuna kudibwamu no togeza no vamu sala zo ayinzo kubelanga mukwano gwo yatabuse yakyankalanyize ebintu byonna ne tova mukyala wo niwe nkubaddenga abantu bakuwoninga ne bagamba omukyala oyo muzibu omusajja oyo muzibu omusajja muyombi musajja mulwanya ajja kukuba musajja yalwana lwana dda oyo omukazi tayomba ne bayomba oyo yakyasinze nkubuulira togeza nova mukyala wo eno famire eba famire bwobanga mukama yamukuwanga wasalawo n'otwala oyo n'omwelondera oyina okigumira yoyo wuwo weewaayo ku lw'omukyala wo weewaayo ku lwa famile yo weewaayo ku lw'ebintu byo ne famile yo kitwale ng'ekintu ekikulu katonda womutwale ng'ekintu ekikulu nnyo togeza nova mu katonda olw'omukyala togeza n'oleka katonda olw'omukyala oba olw'abaana womukyala nyinza n'okutabuka nage nze nja kutomera n'ogebebedde ng'omukyala ntabusekoze simuvuddeko no no omukyala wo kintu kikulu abaana bo kintu kikulu ne bwobeera nga gwabafaako gwabalongoosa gwabakola byonna ebintu byonna ebigera mu maaso nkubuulira mwana wa katonda togeza n'okivaamu togeza n'ovaamu baana b'abaana bano balina ggwe oyinza okuba nga baana tobavaamu ayinza okubeera nga maama wo akuze bambi togeza n'omuvaamu togeza n'ovaamu maama wo akwetaaga ekintu kyebaita okuvaamu muntu kintu kikyamu nnyo tomuvaamu akwesiga agamba omwana wange ono isanyu lye liri mu ggwe togeza nova mu baana bo togeza nova mu mukyala omuwulirize wulira amaziga ge wulirira ebigenda mu maaso ne katonda bw'atyo ayagala obeere siriyasi obeere ng'omwesiga obeere nga tomuvaako togeza nova ku katonda mwana wa katonda togeza noleka olunaku n'olumu nga tosabye nga tukowodde mukama kulwa famile yo kulwa abaana bo kulwa ebintu ebigenda mu maaso mu nsi saba wesige mukama